Government ya Uganda eisanianti enkula nkulana nokuwe yongera yo mumaiso ebiri mubuli idala munda nenda wa Uganda ebivua mukuongera ebinusi mukuwesa motoka echia atuikibua echitongole echirunga mia eria magezi agechikugu nobu wesi nobu vumbuzi okugalaga nokulabirira amakolero ogokola motoka mu Uganda. Government ya Uganda eno era yawayo omutemwa ogwokugundawo eikolero lye motoka eriya kiira vehicle plant kuyika kikumi ekyeitaka wano mu Iyinda mu kibangirizi ky'amakolero n'obusuubuzi nkani Industrial and Business Park. Ekisookerwaku kyakukola emotoka 22 buli lunaku omuli basi, lole ni kabangali nkani pick up awalala motoka 15 nambirira buli mwaka. Okuzimba ekolero kwainama mu mwaka gwa 2019 era liri kuzimbibwa ekitongole kya National Enterprise Corporation ekikunsu ekizimbi ekyamagye ga Uganda nkani UPDF Engineering Brigade ekirimu abayisulukale n'abaana enzaliranwa dabosoga. Gavumenti ya Uganda ngebita mu kuisania n'amagezi g'ekikugu nkani teknolojiya ni gavumenti ya China era n'okozesa ekitongole kya Luwero Industries enakasongola batongoza bus Kayola EVS eno basi tefulumia mwosi kuba ekozesa masanyalaze atinga bulimukuzi gwojita ku masanyalaze batule neidula etambula olugendo lwa kilomita zibisa tubirambirira. Basi edo datebwa ku lugudo okudegezesa obanga bwene dituukana n'akatale. Kayola EVS esuubira kukulankulaninya entambula ya lukale mu nkola ey'okukeikiriza amafuta n'okukuuma mu ngeri ekuuma obutonde mu bibuga byaife. Ekolero lya kiira vehicle plant lisuubirwa okuleeta emirimu egiswika mu 1,400 n'okutumbula amakolero amasaamusaamu agakola ebyuma by'emmotoka n'ebindi ebigiirako. Kisuubirwa nti ekolero lira kwongera ku bwetaavu bw'okozesa ebyobugayiga obukusike ebiri mu itaka nga sitiiru okuvwa mu birombe bya ayoni or amasanda nkani pulasitiki okuvwa mu bisigalira by'amafuta batule pamba amawu endabirwamu okuvwa mu silika n'omusenu amabanda nkani bambu n'ebindindi byentamenie buli luse lusaina okuba n'ekiruubirirwa mu bulamu bw'eiwanga n'enaye oluso olusulube nkani olutto olw'abana Uganda olw'obuvumbuzi lwazuula ekyalwo okuwanika eiwanga lya Uganda nga n'eiwanga lyasemazenga wa Afrika eriwanga okugwanirira buliddo era n'okugondola ensonga d'entambula mu Afrika. Ba omu ku luseruno wagira omulimu gw'okuweesa motoka edikolebwa mu Uganda.